Ng'akozesa obuyinza obumuweebwa ssemateeka, Pulezidenti afuga kuno Yoweri Kaguta Museveni akoze enkyukakyuka mu ba RDC wamu ne ba RCC okwetooloola eggwanga lyonna ng'olukalala luno lufulumya enkyaleero nga waliwo bajje mu bitundu ebimu okubazza mu birala baawummuza nga n'abamu basigaza ebifo byabwe. Ekya RCC w'erubaga ekyalimu Anderson Burola akirondeddemu abadde owa Jinja South Division Henry Kitambula nga Burola yaggyibwa mu kifo kino olw'okuwalampa n'okulengeza abakungu mu gavumenti ng'abalumiriza okwenyigira mu buli bw'enguzi. Nsubuga Ali Shafik nga yabadde RCC w'e Nansana amusindise mu masekkati ga Kampala nga bba ab'emikono bonna basigaza ebifo byabwe okuli Hajati Fatuma Nabitaka Ndisaba, Michael Segawa wamu ne Tweete Roda Kagaaga. Walugembe Sulaiman Juke yaliko ekawempa amusindise Namayingo mu Busoga, ow'e Kasese Lieutenant Joel Simbi asigaddeyo ng'ate ekifo ekibaddemu Hawa Ndege nga yabadde RDC w'e Buyukwe ng'ono yalabibwako ng'agugulana ne Minisita Diana Mutasingwa ku nsonga z'ettaka, akirondeddemu Michael Kibwika ng'ate abadde RDC w'e Butambala Jane Francis Kagai amusindise Maracha. Eyo nga tuvuddeyo baabakiise ba Uganda mu ggwanga erya United Arab Emirates okuli Ambassador Henry Mayiga n'abalala bayitiddwa badde eka basobole okunoonyerezebwako ku bigambibwa nti baliko ebyuma bya zzaala bye baagula mu linnya lya gavumenti okuva e Russia ate ne babikozesa ebyabwe. Bino bikakasiddwa Minisita omubeezi ow'ensonga z'ebweru Honorable Kello Oryem ono ategeezezza nti okunoonyereza kugendereddwamu okumanya abatuufu abeenyigira mu mivuyo gino nga singa kizuulwa nti Ambassador Mayiga ne banne tebalina musango baakuddayo e Dubai bongere okukola emirimu gyabwe. Minisita Oryem era ategeezezza nti kino tekirina we kigenda kukoseza nkolagana ya Uganda ne United Arab Emirates kuba kano kasonga katono akagenda okugonjoolwa mu bwangu. Bino we bijjidde ng'ab'eggwanga erya Canada baagobye Ambassador waffe Joy Ruth Acheng era nga takyayanirizibwa mu ggwanga eryo ng'ono alangibwa kweyisa mu ngeri eteri ya mukungu bwe yalabikira mu katambi ng'agugulana ne bannakibiina kya National Unity Platform abawangaalira mu ggwanga eryo nga bano baali ku nguudo z'omu kibuga Toronto nga bawakanya obukulembeze bwa President Museveni ng'embiranye yali wakati w'ab'ekibiina kya NRM n'ekya NUP. If I come to protest, I should be allowed to protest in peace. No. If I'm allowed, I'm not protesting. If I'm allowed to actually stand up for what I believe in. I believe that Museveni's government is doing a great thing in Uganda. I believe that. That is my belief. Oh, yellow in Ottawa, in Canada, we are big here. Nobody can put us down. Yellow! Nzanet Namatovu, Kulwa KSTV, Agaleero.